Kale, gwali kumukuto kwa Destiny Hope tukwagala nnyo ate nawe ali ku Destiny Hope to Edge Media Dreams and Visions tuwebale kubanga ate otugoberera. Nako ale tugenda kwogera ku dangers of not praying in the night and how to avoid them. Obuzibu obwo obulabe obuliwo kasita tosaba mu kiro. Kasita tosaba kiro ba mutumbi ate n'engeri gy'oyinza okubanga okola ki n'engeri gy'oyinza okubanga ate ovunuka ekizibu ekyo ekyobwanga teto saba mukiro akata kiro nga twebasenga wenze mbagamba nti a lot of demonic activities take place during the night nti ebikola by'omulabe sitaani mitego n'ebintu ebirala bisinga kubaawo kiro nga tuwummudde oluusi n'obiroota oluusi okitegedde n'oyolesebwa n'ate n'otabitegeera oba oluusi n'ozuka buzi okusinga byetaaga kusabira ate gwe n'ozukuka n'okunumba bukunumbi n'osookera ku TikTok n'osookera ku YouTube olumala ate n'okwata bbaagayo n'ogenda ku mulimu bikutuukirako mukuba nti waloosa accident gwenolowooza kyayika zino accident z'abannuubu abagenda e Masaka n'okomekeza nga bikutuuseeko ate n'ogamba kale nabiraba kale Mukama yabindaga kukitegeera so ebyo ebyakale kale singa twagala tubimalewo tuleme kuddamu kubanga ate twogera enjogera ey'ekito n'okutandika okubanga ate twejjusa mu ngeri efaananako bwetyo kaakati casting spells oba spells ge masanyalaze oba amaanyi ag'ekibi mu kyaki g'amaanyi gwamwe mutukuvu nti okusumulula kw'amaanyi amabi oba amasanyalaze amabi eri obulamu bwo in most cases gatera kukolebwa kiro pulaani eyo etera kukolebwa during the midnights oba mutumbi awo pulaani zaabwe zonna wezikolaki wezituukira oba webazikolera sometimes neziri reflecting emisana kakati casting of spells n'ebintu ebikwatagana oba ebigenderako ebityo bikolebwa kiro spells ezo oluusi bazoogererako ebintu enkya oba bagenda ku mulimu accident zibeewo enkya koleroses ku mulimu enkya bboosi weebukaere nga yeekyanze okitegere buli kyonna ekibi kye baagala okuba nga bakulangirirako baba bakasitinga spells baliirizinga g'amaanyi agasobola okuba nga gatuukiriza ekintu ekyo okitegere oekyo ekintu ekyo tekyatuukirira kiboogedde nga tewali ki tewali maanyi gakikola kiringa ne mu kanisa oba tolina amaanyi ga mwoyo mutukuvu ekyo kyoyogedde tekisobola kuba nga kikolebwa naye ekintu ekyo okuba nga kikolebwa baliirizinga amaanyi eri mu nsi ekiikiriza ziba spells okitegere nga gwe weebase tobimanyi oluusi katonda n'akuyamba n'abikulaga n'otabifaako abantu bagamba you people don't joke with dreams and visions weewaawo n'omulaba amaanyi opulatinga naye ate woobanga katonda akuwadde the spirit of discernment ng'osobola okwawula dreams zisobola okuyamba okutambula ne visions okuba ng'otambula mu lugendo olw'obulokozi buno ng'ate tosanze buzimu bwonna kyobala nti tugamba sabalinki wetuva nga tugenda kwogera okuloota ng'owuga bantu bangi baloose nga bawuga mu mazzi amakyafu amazzi nga gabatwala gonya zibagoba mu mazzi naye nga bantu tebabifaako naloota nga biddingana biddingana nga tabifaako tamanyi ki kyebitegeeze n'alowooza nti kyaleka nga we ngenda nnyo ku biici kyaleka ndikuloota biici gye ntera ogendayo no ng'oluusi the devil is plotting oba is doing something naye nga katonda ali communicating naye nga tobitegeera so gwe sabaawo linki ojagenda ekyo ogenda sangayo vidiyo eyo oba teeka mu YouTube yo visions no dreams and visions dreams and visions by Mugirwa Chamil ojja kuba nga ate otuukeeyo otukasooka subscribe nga atulabe kakati nga we ngugambye nti pulaani zonna zisinga kukolebwa kiro all the manipulations all the enemies attacks ekiro nga kwebase okomawo okwoye abamu n'okunaaba tebanaaba beebakira ku WhatsApp anaaba kumakya if possible kakati omulabe ye naakola ekintu nga afunye that smooth life that smooth way by the way however much you are tired funayambako obudde osaba ekiro kubanga eri omulaba aba aliirizinga spells aliirizinga every activity buli ndowooza embi upon your life kakati naawe situka ekiro naawe osazeemu endagaano ezo naawe olunaku olulangirireko oyagede
asira musaa 10 ne mungu olunaku watani ko lulangirira ko gumuloko la chebase muyigenga okuwamba olunaku museyo omwoyo muyigenga okuwamba olunaku olunaku tusikutuka mu office akusaa 2 nida during the night you speak what you want to see during that day. You denounce what you don't want to see during that day. Chiro. Kakati wabato saba chiro, uli kubuzivu wamani nyonyo. That's why, tosawa kusaba chiro. Eh? Ni atistani ya kusabisa. Mukanisa, oba mchi, mubintu bie. Kwe kusula kushosho minyo. When others are seeking God, katonda aliba livilinga. Aliba laga sitani biyawa planning ya. Ngejiwa nzo bivunuka. Ye sitani ayongela kukusiba. Kusula kusiba. Ya kari ya wakandonda saa kulaga chintu chona. Haa. Asa wala kulaga. Ila e omarobila bebebe na bioliko. Nogwa oto tutu kutuwa loo chalaba. Sitani ngatani kukulaga bebe. Manipulation. Ubo uweba se wala bi video ya wala huzi na webu sitama. Wukulachi. Sitani wakamba oke. Okay. Basi ndika spirits zi. Nga ziku kwa zi. So gino kudengulu. Ngubadu vina kwe baka na mwala. Kaliko gado kulachi. Kubadu lava. Nga kumazo kumanipulati nga. Kakatu. Sitani wa maloku siga mwe ensigo ye mwongo. Kutoroza. Mkato nagena lete chintu chono chikirizi. Haa. Ubo chijukiri. Yunu ya kuwangu vira vira. Na hati vya sitani to vira vira. Ngi vya katolo vira vira. Kakati echire echo bali lizinga spells ezizikunafuya nuba nga tosobola kusaba ezikunafuya okukera kumacha nga tosana kusaba ngokera bukezi nokwata simu yono laba message zona no reply ngeza WhatsApp no sokola ya video nogena nonaba okuvayo nokwata simu ogenda ku stage nga olaba mu taxi nga olaba. There is no time. These spells are very reasons that you are going to be able to do it. If you are going to be able to ability to resist, you are going to be able to plan. If you are going to be planning, you are going to be able to do it. Gamba. Isu ya gamba. Ani asolo gena nanya gulo. Msaji wa mani. Atasa sekola chi. Musiba. Kakati baso kanibaja niwa kusiba. Niwa kunafuya. You can't pray. Can't resist it. Kati amalo kunafuya. Nobedeli nga guli kuchi. Guli kutikito polaba. Eno nga sitani anyagulula vya anyagulula. Eno nga tukiriza vyo nabia akola chibia ya gala. Ila jovaya ndikati ama nyavu kusaba gaku guam. Noga angina kera kumachan sabi. Ila tosobola kera kumachan akola chibia. No saba. Kakati wabadeto chimanyi. It is very very dangerous. Eh? Obuta saba. Kumacha nga tewasabye chiro. Hmm? Chiri dedi renyo. Obutasaba kumacha nga tewasabye chiro. Era olaba nga chiro wale nese dua. Fose walue vya kule meseza otulo bichi bichi bichi. Zuku kanganga buchari. Wegulide yo ude. Uwa kumine mwa o save. Paka kumina bili wete ogende kumuli. Na yo ole miru wasabye chiro. Nole miru kusaba kumacha. Wede. Eh, tuja kuimbe akaimba kavu gembe. Eguru ngoli sivula. Likuvile bayi. Wela vogenze magombe. Oji sekene. Nole mele okusabe chilo. Nekumacha nole mele. Owede. Kwanga buli mupango guna gwebade bakola. Tosobode kubanga otegulule chilo. Kakati kumacha that's the time. Uimirira no gamba. Eh. Mukama buli mulabe nabi apanze ekiro buli byo nabi ategese ekiro buli nyeresi kusoma na katongo ba bisazam sazam kino byo gya accident byo gyo kulwala bya maulira amabi era nangira kino nangira kino that is it kakati awo mazo rumbo talo ro moyo oboli kutegulira bomu zo mulabe land mine zo nozo tegula naye muzo tukabisito sima kiro tawasabye muzo tukabisito sima nusoko damu message nogea mchina yono nara nuko ataka simuko nogea ngola paka kumari utuke yobosi ya tugu wa deda kukugoba disite ya biba gendo goba mwoli nyinga wakadua soso yoro chile mesa mulisi tizeba gendo sala kwa msala mwoli wanda gendo kudipoti ingi wa mwoli why
because you have failed. So kyakabenje nnyo obutasaba kumakya nga walemereddwa okuba ng'ate osaba ekiro. So olina okusituka oyogere eri obulamu bwo. You have to speak in your life. Osituka kumakya yogera langirira. Come, I want to say this in my family. I want to say this. Ochitege, ojakuwa akabawakaba kukubirisi mwana afari ubi. Ochitege, unakuluwenga maulide mabi, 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 mabi. So, ebibi unabipangi wachiro. Night. You people, tukendezo vude wetu wasting a chiro. Tukendezo vude wa social media. Tukendezo vude webi vozi vozi. Tukumulenga konga vuchari. Uvoso uro kuanga. Katonda wakuwelede chisa echirecho usituka. Uwa muendanga katonda kame jumuka inachakulaze. Wake up. Wake up and go in what the Lord has told or has told you to do. Niba naye. Ilo mulavi wa naye chiro. Spirits zizu za amani. Uwangu uli munafu. Niso kani ziku sanyara za ziti. Niziku leti rotu roku. Uyanga. Ah, toso bola. Ejeke abamu basabira ne mutulo. Yes, oli wa man. Tukuwe chitewa. Ila mukama negana Yesu. Mutoto kugazi gwe kankuwe otutu watunga tukuluma tobisabayo. Kubo gena kuza Yesu kumusala. Oyingize sitani mu yekalo. Yesu nkwegana. Mulinye lya Yesu genda. Yesu nesonyiwa. Toni nako buyinza nyaya mastani jangu mulamu wange jangofu obwo kudengulu nga stani wa muwadde dobufuzi omuwadde na mulondo buli kimwe kicho kimuwadde nga Yesu omufusibidde bwe zizo spells zituogera ku zikulaga nti woteba kugenda kutukamu ningo so kufuluma nyumba nogenda kewelu dakika abiri utone tuduka otulo tuli situlo. Those are spells, man. We becoming a serious tomanya na tuwe ya tulaga. Kuna vangotu. Kama ni otu watu wadetu nsumu. Eroge na kusabu omare, otulena odachika asatu wana wango. Otu watu chagani ukutu wala ngo malilizo kusabu. Na hiyo wanungo tandika, mamu. Tukulaga nti tulimu 99.99. Ya gala kwe baka. So akugava mani. Gibaba balilizi nze. Eri obulamu. Tuwa ugila kuwa yuya. Kwa tunata nika kusawa nguwa ya yuya. Manya nga tunata nika kusawa ya yuya. Nika suta nika uoti kuwa yuya kwe koloza kwe kukuku. Kusesema sesema nevi toifana kana kote. So, ezo ziba pulani zo mvistani. Gava mani galirizi nze. Ukujo kunafuya. Aulusi gajira mumpeo. Kule ngempewe kukute nyo. Aga kuyingira blangiti. Nekule meso kusawa. Hivi ndo hivi kwa chifana kana kote. So, wegulira obudde ekiro olemererwa ng'ekiro at least kumakya. Don't fail. Kitegede? Don't fail in the morning. Kale kankulekera ebyawandiikibwa bino abijja kuba nga tebikukolera. Ojja bisabiramu, ojja bisoma. Abaebulaniya 4:16, Hebrews chapter 4 verse 16, Ephesians chapter 1 verse 18 to 20, oba Abefesemu 18:2, Zaburi 16:8. Psalms chapter 16, chapter 16 verse 8. Kali, sikina kuwa nga nsoka wano, tugenda ku visual, dreams and vision. That's another YouTube channel ya fe. Guba tugenda ngayo, genda yoru walero. Tugenda kugera kuchi, tugende. In fact, video ya tuse yoda, tugende kukulota ngo uga chitegeza achi. Tugenda kugera kukulota ngoli musirikale chitegeza achi. Manya ngoli wa polisi. Adino kulotanga waliwa majikuwa vya jolo kubira kulotanga uliwa polisi. Adino kulotanga uliwa majikuwa kulava wa polisi mchiroto. Adino kulava wa maje mchiroto. Bitegeza achi. Ndoza vitukendo kuwanga tetu kubira kuweta gali nkiji sabao. Gwajirina gendo subscribe inge. Tegu watamanyi komenti inga hao. Ita kunamba za fezese mbaga za macha marunji. Kwa nchamilu nzaba dewa. Kwa nchamilu nzaba dewa. Kwa nchamilu nzaba dewa.